Nze Mbabazi Rehma okuva ku Blessed Restaurant Bwaise ku KCCA. Olwaleero ngenda kuyigiriza engeri gye basibamu oluwombo olw'enkoko olwa ssupu. Okusiba oluwombo olw'enkoko neetaaga enkoko era ngenda kukozesa ekifi kimu eky'enkoko kye kino nga kiwaawaatiro. Neetaaga akammonde, akatungulu akaganda, ka green pepper, olunyanya, ekyayi n'oluwombo olulagala nga luwombo. Ekisookera ddala okuteekateeka birungo byaffe era tutandise n'akatungulu akaganda. Akatali kano akazungu, kano akaganda kaleeta akawoowo akalungi mu nva. Ngenda kususa obutungulu 3 bwokka, obunene mukko obuganda bwe bugenda okujja mu luwombo lumu olw'enkoko. Kati nkasalaasala mu bufi nga butono nnyo okwanguwa okuggiisa oluwombo lwaffe n'akawoowo okuyingira bulungi nnyo. Neetaaga akanyanya nga katono nnyo ne nkawaatako bulungi. Buli lw'okozesa ennyaanya nga nnyingi etungununa mu nva. Nsobola oteekamu ka green pepper kano oba n'obutakateekamu naye nako kalina akawoowo ak'enjawulo, n'olwekyo ngenda kukateekamu mu luwombo lwange. Nzizaako okuwaata akammonde kano, ngenda kuteekamu kamu olw'ensonga nti ekifi kye nkozesezza eky'ekiwaawaatiro si kinene nnyo, naye bakubanga nkoko nnamba nandibadde nteekamu obummonde nga 4 ku 5. Nkawaata bulungi ne kasigala nga kalamba. Neetaaga oluwombo nga lunene bulungi ate nga lugazi olw'ensonga nti enkoko eba nnene ate ng'eriko amagumba, so neetaaga oluwombo nga lunene olunaagyamu ekifi kyaffe eky'enkoko. Tugenda tandika okusiba oluwombo lwaffe era mbadde nsaba weetegereze. Kano ke kabakuli kentuuzaamu olulagala lwange luno oluwombo okunkolera ekirungi mwentuuza bulungi ebirungo byange n'ekifi ky'enkoko era nduteekamu bwe nti nendwalirira bulungi nnyo mu kabakuli ne lukola ekinnya. Mwentuuza ekifi kyange eky'enkoko kiikino ekikalirireko bulungi nnyo okuleeta akawoowo mu nva. Ne mmaliriza awo nteekamu obutungulu bwange obuganda nga bwe nabadde mbusaze, ensonga nti buleeta akawoowo akalungi nnyo mu nva ekitali ku katungulu akazungu. Neteekamu ka green pepper kano nako kalina akawoowo akalala ke kaleeta mu nva. Nenteekamu akanyanya ke nabagambye nti kalina bbeera nga katono nnyo obutatungununa mu nva. Nenteekamu akammonde kano. Akammonde kano ensonga enkulu ekateesa mu nva kuzitoya ku nva, ssupu aleme kubeera ng'atangaalirira nnyo. Kaakano nkateeka wano era bwe kajja kazitoya ku nva. Omunnyu nteekamu omunnyu nga mutono nnyo era nga gwa kigero ogujja mu luwombo olwo olumu. Ne nteekamu amazzi gange. Abantu abamu basooka kutokosaako ku nkoko eno ne batokosa ebifi nga biwera n'esooka egunda ne yeekolera ka ssupu nga kanjawulo nnyo. Ate abamu basibirawo busibizi nga bwe luli awo. Era kati ntaddemu bulungi amazzi gange, ennyaanya mweziri, akatungulu akaganda, ka green pepper, akammonde akazitoya enva n'omunnyu. Ntabulamu bulungi nnyo. Amazzi nteekamu nga ga kigero kuba oluwombo nga ddwo lwezaalira ssupu olwalwo. Nteekamu akawuuwo kano. Akawuuwo kano kalagala katono nnyo naye kakuumira wamu akawoowo ak'oluwombo lwonna
mu kifo kimu. Era buli luwombo olwa ssupu, luno lwa nnyama, luno lwa nkoko, lwetaagamu akawungo. Kati bwe nsiba oluwombo lwange nga bwe nabalagidde eddako nti nnoonya oludda olusinga okubeera olumpi lwe nsooka okusiba nga nlusibira munda. Nenfuna akaayi kange kano ke nayogeddeko, ne nsiba bulungi nnyo ssupu wange obutayiika. Oluwombo lulina okuba nga tekuli katuli yadde nakamu obutayiisa ssupu. Ne nsiba bulungi nnyo. Ebyayi birina okuba nga binnyikiddwa mu mazzi obutakutuka. Ekyayi nga kinnyike mu mazzi nga kibisi tekikutuka, naye ekikalu ennyo kikutuka bukutusi. Mba nnyina okukozesa akaayi nga kannyikeko mu mazzi obutakutuka. Kati mmaliriza okusiba oluwombo lwaffe. Kano akaayi kennyini nga luyidde, kenja okusumulula obusumuluzi nyanjulize oluwombo lwaffe nga luyidde. Ekiddako kutegeka ntamu gye tugenda kufumbiramu mpombo zaffe. Eno y'entamu. Tugenda kukozesa ebikolokomba, oyinza okukozesa emiziŋŋoonyo. Nsooka n'ebikolokomba wansi, otindira amazzi obutatuuka mu mpombo zange. Neetaaga bwetaazi bbugumu na mukka okuggiiza empombo zange. Essaaniiko lino nalyo linnyamba kutegeka bulungi ekifo kyange we ŋŋenda tuuza mpombo. Era nalyo linnyamba amazzi obutatuuka ku mpombo zange. Ndeeta oluwombo lwange ne ndutuuza bulungi mu kifo ekyetaagisa. Wansi bwe nsosaayo essaaniiko, kye nzizaako kungulu lirina kubeera ssaaniiko nga lyemala bulungi nnyo, lye libikka empombo obutakkiriza mukka na bbugumu kufuluma, kuba empombo ziggyibwa na mukka na bbugumu. Ne nsaaniika bulungi nnyo empombo zange. Giwamu amazzi ageemala obutatuuka ku mpombo, kuba bwe gayingira mu mpombo enva zaffe ziba zoonoonese. Maliriza bulungi, nsobola okubikkako entamu oba okwongerako bwongezi essaaniiko litereke omukka nga gwemala n'ebbugumu. Nga mmaze okusaaniika bulungi oluwombo lwange n'endagala zino, neetaaga oteeka entamu eno ku ssigiri oba ku kyoto. Oluwombo luno lwetaaga essaawa ezitakka wansi wa ssaawa 4 lw'okubanga luyidde. Oluwombo lwaffe olw'enkoko luyidde, katulusumulule tulabe bwe lufaanana munda. Luno lwe luwombo lwaffe olw'enkoko. Kano ke kawuuwo. Kati kano ke kamonde akazitoya ssupu. Nkakasa nti kati oyize engeri gye bafumbamu oluwombo olw'enkoko. Weebale nnyo, weebalire ddala.